Mpuliriza omulungi, nzikiriza nkulamuseeko munnange era byansusse onkwanirize mu kitundu kyaffe eky'olwaleero nga tuli mu ssuula eno gye ndowooza ng'olwaleero tugenda kugifundikira, essuula ag'ebukunja gaatusattiza. Naye nga sinaba kugitandika mu ngeri ey'enjawulo, munzikirize nziremu mbeebaze mwenna abagoberera omukutu guno. Mbasiima nnyo nnyini ddala abafaayo okuweereza obubaka. Tubulaba mwebalire ddala mwebalege, temujjanga okwo. Mpoziko nammwe abasubscribinga ku channel eno mwebalire ddala. Nammwe abatasubscribinganga tubasaba mukikole. Abamu temunnakikola si lwakuba temwagala, naye olw'okuba mulowooza tekirina nnyo makulu. Naye munnanga amakulu kigayina mangi. Bw'osubscribinga ewantu awo oba otadde ettaffaali ku channel eno. So mbasaba tekitwala kaseera, just konawo bukoonyi wali akagambo subscribe, tujja kukweyanza nnyo nnyini ddala. Mpoziko n'ekirala, muffe mulimu munnaffe eyatugulidde ka data, yanguliddeyoko ka data nga neebaza olw'okubaweereza. Munnange nange nsiima nnyo nnyini ddala. Olw'amaanyi gaba ganziramu, omanyi bw'okola b'okolera balaga nti basiima. Ne bw'oba teweewulira bulungi waakiri weekakaba era n'ojja n'obaweereza. Nange guno ogw'okubaweereza gwe mulimo gwe nagunjukira, anti bagamba omusimbu agunjukira bigwo. Nja kubaweereza ogwo gwo ngweyamye. Kambikomyawo ebyo, batwale mu kitabo kyaffe Abantu Balamu Kkoyi. Mujjukira tuli mu ssuula egamba ag'ebukunja gaatusattiza. Bwe twakomye omulundi oguwedde, bannaffe baadde basabiddwa oluvannyuma lw'okuziika babeereyokko mu masanja, balindeko ennaku balyoke baddeyo, era munnaffe yabadde asigadde. Wabula we twawunzikidde babadde balina ate be bava okuwerekerako nga balikomyewo ne basisinkana akakadde akabadde katandise okubanyumiza nga ku kyalo ekyo ddala bwe kuli abasezi nga tebiriimu nakwekweka, nga baliira ddala n'emisana. Awo we twakomye, munzikirize leero we mbanva mbongereyo, naye nga tuli mu ssuula eno yennyini ag'ebukunja gaatusattiza. Namukadde ng'amaze okutunyumizanga ku kyalo kino bwe kwaliko abasezi era agatemu agawoomerwa emirambo okufa, namubuuza oba naffe bamumpi bigere abasezi baali batulya oba baalyanga bakulu bokka. Kaaseka amakkete era n'akabalingo, kwe kutubuuza nti, bwe mwali mujja temwayita ku njo ya Mwambakukko naawo mu masaŋŋanzira amakazi nga waliwo n'ey'obusitoowa okuli oluggi olunene, mulimu ejjiija, musaazi, omuwummulira ente n'embuzi. Konze weerekere teweeruma lulimi, nabirabye, waliwo n'omutaffeeri byogo. Konna mukadde nanyumiza nga ggwe, nnyiniwo taseera ne baseera, ye takunja miti wabula kunja bantu. Amaze abafu ku kyalo kino okulabako amalaalo otuubira bwe gaba gadagala gukwekera lwabenge. Ne bwe mumuziika mu ntaana ey'enkana ennyanga era mukotakota mu galumonde. Bino olwangwa mu matu ate naalifuusa eteeyanula nga bannaffe bonsatule baaliibwa. Twasaatuuka tutere tudde mu goloofa waffe bwe twakumira olumbe ng'enjuba tennekkata wannabitalo. Namukadde yatusiibuza egya Katonda egisinga okututegeera gitukuume era gitukulembere, naffe bwe tutyo. Tuba twakakuba entaliga nga nnya n'atuyita tuddeko mu ky'omulalu. Ekyo nno kiba kyama. Yatugamba nti musindikeyo omu ku bakazi yeebuuzise enkoko ezitundibwa. Nkimanyi tebaabaganye, anti za bitambo za byabwongo byabwe. Mwe mwefuule mufu mujja. Maama si ku lulyo lw'ebeeya
olwegeeye olulindi enfufuulu ze balinako obubeezi mujja kukakasa bye mbagambye. Twamulekawo ne tunyaamuuka kannagguluba, kantindiggwa, katiggwa, kisakkuluba tutirigiinye essaawa tugikwata akalimi, olwo nga n'omutaka w'emisindi muwuliramu obukubagana n'obulege n'obufirimbi. Twasabanga kimu butasanga basezi n'okudda eka nga bannaffe baabwebweneddwa dda. Tuba tusigaza ebibanda biibyo tutuuke, olugero lwa bajjajjaffe olugamba nti atamanyi kifa ku mwoyo gwa munne, engabi eyali emasuka okwetakkuluza yeewonya okubwebwenebwa n'okutaagulibwa akasimba akaali kasika ebikindi, anti abasajja nsolo ziryaŋŋana, yantomera mu bbunwe ne neerindiggula ennume y'ekigo ku lingi. Ekyankowooza kanywa birezi gwe saakubako na kimunye, olwo zo ne zimalamu omusulo. Zaaleka nvuyiza wansi, nzenna nga nnuubuse, essabiro lya kkono liwogose, buno n'akakongovule bisowose, eriiso limmyuse okukira kaamulali. Nasituka nkekejjana, nvulubanya enfuufu, nkema ng'obubalagaze bunzita. Nasooka kusitamamu bwe ntannama, ngenda okuwulira ng'obulumi bunzita, essiga ly'omuzajja liva wala. Mu kaseera kano nayoza ku mmunye. Nasaasirwa naye nga byonna kukomba jjovu. Bwe waayitawo obutikitiki obuwera twabambaga nga zzo obuto. Natuukira mu nju saanyega, nagwa masaayaaye, bugazi nsudde ennanga. Natandika okwevuma ekyansigaza, naye ate n'obuwuttufu bino nga byakyazze. Nayita bwe twali annogereyo ettwatwa, kamunye, ssere, sseziwundu ne musooliini, abinfumbire, nvumbevumbe, nyige ku mubiri ogukulubuse nga n'obuvune bundi bubi. Teyagaana. Wano otulo we twanzibira ne tunnyamba okusala ku bulumi. Naawamulwa mu tulo ntere nnyiga ebiwundu byange n'oluvannyuma tukwate omugonzangalo. Nga tumaze okulya twagolongotanye ebiwanga mu ngalo. Endwadde ekula kiro, obuvune bwannuma okuzaama. Bannange bo nga bali mu kufuluuta, bayira beemalemu omulo. Nasula ntemya, buli kaakubanga ebweru nga kangwa mu matu. Nawulira ebyali bitugoma nga byetiriboosa nga bwe bikwekweya n'okusanguliza obubina ku luggi. Byagiranga ne bitomera n'okusamba ebitooke by'oku luggya ekiro kyonna. Obudde okukya bwanzija mu kabiga. Munnaffe agenda okuggula oluggi nga lwonna lusaabaanye, lukongedde empitambi zinnagisi. Kyandiba ng'ebyayi bye gaasala gaabikwasa ngalo nga gabisiiga ku luggi. Wansi wali wakunkumuddwa empeke za kizikyankofu eyaluggula kataagwe eky'olwazi. Akawoomera baalugoojamye bwe kajja bassaako kacaayi k'okuwereekereza eminnandi n'emigonja egyatuweebwa ab'emiriraano. Nawulira ndiko waddewaddeko nasotya mpola ngende ennoga ebiroowa nzise ku mabwa byambulayo. Mba nkomawo ne nsisinkana obulenzi obusibwa obunyonyi nga bubussa empanda. Bannange empanda gye zomba muba butida. Mwekitegedde ekyo? Nabubuuza gye biri bw'abindagirira ku lusalosalo lw'omumpembe kali busezi akakadde kwe kaasiinyaako. Nalulamaga nga mmendamenda, nkifuneyo ntonnyeze ku biwundu. Nga nkifunye mba nnyeenya akabina nziramuka ne mpulira akavuvuŋŋano akabbinkano olw'ogwolo n'olube omutabikiddwa obulali. Nakwekweta, nakwebera n'ensemberera olusebenju nga nkookootera ku kisaakaate. Nawulira evvumbe n'akawoowo nga bittunkira mu ffumbiro. Nayavula mate n'ensembera nga njagala mmanyi ekigenda mu maaso. Nakebuka erudda n'erudda, nalaba kiri mulaala, n'ensembera ku lukomero olw'emmuli olwali luliiriddwa enkuyege. Bwe ndutuukako
kwe kuluggyako ettaka ly'enkulungo zaazo. Nawagaanya empungu, buli ekikolebwa mu kiyungu nkyote buliro. Bannange empungu ly'ebbanga. Empungu kitegeeza ebbanga. Nalaba omuliro nga guttunka, omukka guboyaanya abaaliwo nga banyiza bwe bakuba emyasi egy'okumuukumu n'okweyisa ebibatu mu maaso nga gubakuulamu obunyegezi mu nnyindo. Bwe batonnyolokoka ng'eno bwe bwerekerwa entuuyo, amasavu gasaala gabwandagala mu muliro, becca beetala beetooloola beebungulula ogwoto okukira kawuuta, emisito giyitiŋŋana, bwe beekomba basolobeza. Nakenga emikono okuli ebibatu, mba nkyabyekenneenya mbiggwe ennyalwe, omu kwe kubuuza akaana akaali mu lusweta olumyufu ng'ebibatu bibulidde mu mikono gyayo nti, "Kabooko, omutwe wagubabuddeko enviiri?" Saalinda birala, wano nabinyuka bubimbi, ate naalirinze eki, anti engabi ey'ewala yeekaluba ennyama. Bwe natuuka awaka nasooka kumina mukka nga bwe mmagula n'amaaso. Tebaatawaana kumbuuza gye mbadde, wabula okunvuma kata nkuunyulwe n'amatu. Obwakadduwannema bwe bwansala ku muguwa. Nasoozebwa bwe baali balowooza nti nafuuse dda kasadde w'abakulu. Kasadde y'ennyama. Bwe byabaggwa n'okwemala eggoga nga mbookya bye ndabye, anti okutambula kulaba. Nabatetemula emitima, n'ekyaddirira kwali kusuulako bisweta tukwatemu byaffe tuleme kufuuka balunzi ba mbogo. Kino okulunda embogo kisoko kitegeeza kufa. Nakyo ndowooza mukitegedde. Balirwana tetwabasiibula nga twejjawo. Mukama mulungi, twafuna ogwa Nanteza e Bulamba, ogwo guba mukisa. Tuba twakatambulako omutala gumu ne tusangiriza guloole ogwali gutikka enku. Kwe kubabuuza gye baali badda, k'omugoba nti, "Mwagala kubatwalako? Kale mututikkireko tutere twanguye naffe tudda ku kibuga." Era enku twazikasukako mu bwangu obw'ekitalo nga tuwalampa. Yagipirimpya emisinde olw'enkyukwe gye twamukuba bwe twamuwayiza ku ebyo ebyatutuukako n'okuwonera awatono okufa enkenye bw'ageebukunja. Olwatutuusa ku kkubo ly'ewaffe nga tumwebaza n'okumusiibula. Okuva olwo nabonerera obutaddayo kwetutulika mu mikolo gy'okuziika ebunaayira. Twasanyukirwa bya nsusso balirwana, era mu bbugumu essukkulumu newankubadde twali mu kibi, baali tebakyatusuubira nti tukyamoga. Baatubandagalizaawo musakala, okwattirwa kikofu, okutukulisa babugala. Olwamala okwesokomera eminwe egiwera, buli omu n'adda ewaabwe. Abantu balamu bazibu, bino bwe mbinyumya nsuula enjuba, naye abasinga mubiyita kimbalimbali, mubiziimuula, bijjoolwa, munkimba eno nga bwe munkontola n'okwesooza, mukoboggoka nga bwenzodde, neerogozza, njogera byanjwanjwa, nagwamu dda akabanzi, nsemberera kuyita bukunya, mbumba kwenya bukwenya nga bwe bitaaliyo era tebiriba nayo, anti ebyo tebibula mu nsi. Olwo ne nzijukira olugamba nti, "Tekampoomedde nga si ggwe okeefumbidde." Kwe kubiwayiza ku baagalwa, ntuukirize olw'awagumbulizi, kaaba nako, anti ako kaawa munywanyi we. Ampuliriza omulungi. Bwe tutyo ne tuba nga tufundikidde ekitundu kyaffe, era essuula yaffe ebadde mpanvu obwenkanidde awo, essuula ag'ebukunja gaatusattiza. Bw'etyo bwefaananye. Okutuusa omulundi omulala lwe ndidda n'ekitundu ekirala mu ssuula era endala, ndiisibwa akakanja. Takumira mpeera abankumire, mweraba.